ensonga ya mwami Mulwana nga bwe najogeddeko mwami Mulwana ne banne baana ba Uganda balagajjalirwa era embeere batambulirako tesobola kugireka tukwatibwako nnyo era ensonga lwaki twagamba tugenda kwewaayo okulaba nti tubayambako siigwe tunaba tusoose okujja mu mbeera gyalimu mukimanyi bulungi ffe abali eno ne bannaffe abataliiwo nti waliwo bannaffe abalala abaali mu mbeera nga ya mwami Mulwana nga tozanga babi n'okusingawo naye mu kwewaayo ne mu kugamba nti abantu bano balina kye bagatta ku kubeerawo kw'eggwanga lino walina okubeerawo okwewaayo okw'enjawulo okulaba nti bajjibwa mu mbeera gye balimu tewali n'omu ajeegomba y'ensonga lwaki twagamba nti tulina okwewaayo okuyamba abaana bano abaana abalina ebitone abaalagajjalirwa ne bakola bye baagala ebibanyumira ekiseera kyatuuka dde okubagamba nti ebibanyumira tebinyuma naye beetaaga okuwa obudde era okugamba nti tujja bayambako sitwagamba nti tujja kukola omukolo gw'okubayambako twagamba bagenda kubeerawo okwewaayo bagenda kubeerawo okwefiisa okubawa obudde okulaba nti tubayambako si kyangu nnyo waliwo abavaayo ate bwe baddayo mu mbeera eyo kakati nakyo byonna tubimanyi so tugenda kuwaayo obudde bwaffe kubanga tubaagala abavubuka bato bangi balina kye bagatta ku ggwanga lyaffe nze ndowooza nti bye bakola tebiwooma beetaaga okuyambibwa so si kuvumirirwa kyokka okubavumirira bye bakoze kituufu naye bwebavumirira n'obaleka bulesi bagende oba tobayambye sebo awo endowooza tuyimiridde ku nsonga eyo ate okwogedde bulungi nakwogedde kayanja n'ebintu byo kye nabadde ngezaako okutangaaza nti si kyabwenkanya mu mbeera gye tulimu ne gye tuyiseemu mu bbanga sidene ne gye twayitamu nga tukyalina n'abantu abalina ebiwundu n'abaabulawo mu kalulu akaggwa okugamba nti twayambadde adde engatto tugende mukaddako ndoza sirowooza nti kikolwa kyakumanya kyakukola si kikolwa kya bumanyi mu byobufuzi kyeva ŋŋamba nti abo abayagolodde essuuti batuufu bagolole naye njala balabula nti bayinza okufaanana nga bagenze okukola omukolo batawuliriza kubagamba nti mutte ku bigere bugubugu si muliro mutte ku bigere tusooke twogere ku mbeera gye mugenderamu mu kwetaba mu kulonda embeera gye mugendamu nkulu nnyo n'okusinga akalulu kennyini tubagamba nti amaanyi n'obudde bwe mutadde mu kunoonya essuuti esaanidde tugateeke kuteekawo embeera ne bw'ogendera mu kinu naye ng'embeera nungi osobola ogenda mu kalulu nga kakuwa ekifaananyi nti ogenda mu kikolwa ky'abantu bagunjufu so si bintu byakukola bya buyaayeyaye nga bitulaba ebigenda mu maaso mu byobufuzi kyekyo nabadde ntegeeza sa bana mbeeyanziza nnyo mbaagaliza omwaka omulungi mbaagaliza obuweereza obulungi naye ate era embeera y'ebyobufuzi eraga ekyo kye twagala ku ssaawa eno sisobola kukubuulira kye tujja kukola ne tujja kukyogerako obudde nga butuuse sitwagala kumala budde bwaffe nga twogera ku bitajja kubaawo nga ate waliwo bisobola okukola ebiriwo ku ssaawa eno ekiriwo kwogera ne bannaffe tusalewo ekikulu ekyokukola kiba kya butiitiizi nnyo otandika okwogera ku bye tutya ennyo ku ssaawa eno nga DA nzowooza nti ekiseera nga kituuse regularly mu biseera ebigere tujja kuba tuteeka ku minzaani embeera eriwo tusalewo ekyokukola ndowooza kyekisinga mu byobufuzi okusinga okubeera nga emitwe gyaffe tugitadde ku kasonga gundi ayagala wano gundi ayagala wali watabeerawo ng'okola ki ng'osaamu ogwakabugu ndowooza kikulu tugende ku nsonga engazi tusalire amagezi ensonga y'ebyobulamu gye nayogeddeko ng'ekimu ku bikulu bye twagala byogerweko mu administrative reforms mu nkola ye mu nfuga mu kujjulula enfuga n'ebikolebwa abakulembeze nkulu nnyo ogamba nti bannayuganda ekiseera kyayitako dda okubanga buli munnayuganda alina yinsuwa ndowooza kyekyoluganda ng'alina yinsuwa naddala okuyamba abalwadde abalina obulwadde obw'olukonvuba okubanga basobola okujjanjabwa gavumenti si buli munnayuganda bannayuganda batono nnyo asobola okutwala omulwadde e Nairobi asobola okutwala omulwadde e India ne medical board nga bweri n'okuyamba bannayuganda balina obwetaavu yabanene tolina omuntu avudde waffe Masaka mu Nnyendo
munnakayiba talina bwagenda medical board kusaba kuyambibwa kutwala mukadde we oba genda kumujjanjaba ye yennyini. So eddagala mu ekyo liri mu National Health Insurance. Nga bwe nagambye egenda kubeera nsonga nkulu nnyo eri ffe aba DA mu mbeera yonna eneebeerawo mu biseera eby'obululu.